Obunke nkibwe yungede kumugaka tongo luti ndobuluze mwa kubomo kanilu salaka abe gomba ni kalongo. Elanga mchisira china batamzi na abasubuza magazi gabe SBA. Walwo deliver officer namba yu EWH kuminchinana mukaga D. Matthew Sesanga smartuse na wala video kufira mo. Onaigati doako senti wa hilo seyo kusato uwelu wa wenge David Segawa. Nibasonga wavudo vuzibo. Navuze moto keno, nabadentu kakuchigoma, nechabika. Katitebate kambi goma ba mugalula bako likubo lino. Kontraktivaji wa mugalula na ee tebate kamuna bigoma. Amazi gai tida wansi. Kati nze nagenzo kuleta watali chigoma na yaya vise wabiso kakana ngensu deyo. Na wonye na kufa. Kuli mkupa mwimweto nyangabigwamu. Mkupa mwimweto nyangabigwamu. Kati wachari ya itam batuskula mstuzi. Baku jako nkumi satu kumi tano kuskula. Baba vuka wagezikezi batadewi baonga wabiti lako. Baso kakusasula sinji lukumi nengkumi ebiri. Wanaba lalabika endemo ebeyola choka kusini jerete dua isita nyokunyula yolole mujitogonga ni polisi baddewo beti ya Museveni ubana bakulembeza abali Masaka bali badde batuyamba kumugga Katonga wabadde abachina balita abachina bagukole buli mwaka tula jana neta twinacho tufunamu ndu balukolele ddala balukusi nenze ne unyabwe unye banga lyo na mutuze tuogerako tuze lubonyabonya abantu ebitundu byo mugebira amaziganja ide ku zindo kongolo ngabu gwali umwako gwede adumba kwa government mudisi yewe yikuwe Fred Bamwina ya gobiente zibade zilete duwa kugabira wavuka mdistrict gagama testu kana mutindo zirambi abana zituwa na jayana kuzirambulanga mwana mbiye mizi Echisinzo kutabula wa mwine kwe kuchizula anti kumutasatu mwe mze wadabalese njini tezina mawako. Nganendo laza salako atenga bibimu kupisa njizo biente. Eino kuwebo mulunzi. Labajasi by PDF wa bichitongolecho operation wealth creation ya bakula kugabe ente zino. Bagezi zako kumatiza wa mwine na gana. Zinuzeneza azara kuzo. That's correct. Olabi yivade bikole dua. Tupimie ente. Ente zinyirira. Bino yu na yivade kuchepecha DCW kwe. Avuka jibabu kereze nkolo kugendo kuwebo ente. Zibaru denga basubizi kwa. Yukwe district. Mkundo uoza kukula ngafunye ente. Nukusono kubanga net damula. Babere bakozi. Kwa na yiba kuwe ente eno. Na yenga kuwengo mvubuka. Tori mjumbize, tori mkoze. Reba eja kufako. Dr. Gerard Mwanjia kuyevi yivisoro mdisi ya itidwa na inasiwa kuninga. Anyule wabula abada chaka la ambidanti zina mawako. Mulagira zikebele mkwe mwaka senti zina moko. Okuva ku miezi esatu okudda waggulu kyokka. Isinga zibadunigwako ya mwezi gumu. Omulunzi wange tajja kusobola kumanya mwezi gumu kitundu kwezi. Tujja ziddamu ku miezi esatu zikebele. Tufunye nti asatu mwemu. Tukakasanga zina zina mawako. Wantu wabadde okwemulugunya nti ezimu zinza okwata zina mawako. Naye tuna amaziga abwere, tuna straws 15. Jibigwere denga baka njiza na haziba guziza. Njiza ina mawako bazizeyo. Ezimu ezitusanze nga tiziri gwaku tukanyize ne supply kuzichusa nakulinja tulete ente ntufu baba limbe zero abigata mu kibiina kya zero agali awamu agri business training association bafunye subi oluvannyuma lw'ekitongole kya MUS okubakwatizaako okutuukiza ebigendererwa byabwe abalimi abasoba mu kikumi baweereddwa ensimbi naddala abafiirwa ssente ewedde basobole okuzibikira eddibo kituyambako mu by'okusiga mu budde era tugezezaako okusigira mu biseera bye batugamba nituba nga tufunamu ebadde ntegeeza embeera y'obudde nga bw'eneeba naye mba nga nteekateeka ebintu byange nga nsinziira ku message gye babadde bampeereza ku ssimu yange tukola mu by'obulimi okuviira ddala muyambako omulimi okufuna ensigo ennungi ekibiina kino ekirina bammemba abasoba mu 10 kinoonyeza n'abalimi obutale okubasomesa ennima y'omulembe n'embeera y'obudde n'ebirala ng'akikulira kalo kyazze kakoza bwannyinnyula netukugamba obutale tigenda wano kasoliwo ifo kyo kilo jikula ku lukaga mwatano wali bajja jikutunza mmeka ku lunana ate mukawefuwa okutumbula ebyobuwangwa n'ennono amyuka akulira Uganda Tourism Board John Sempevu aguddewo ekkaddizo ly'ebyafaayo lyatuumye Ssemagulu Royal Museum e Mutundwe nga lino ligenda kuyamba mu kutumbula ebyobulambuzi n'okusomesa abaana b'amasomero n'abantu abalala mu ggwanga ekkaddizo lino limu ebintu ebikwata ku byobuwangwa bya Buganda n'agamu ku mawanga agali mu Uganda okuli emmotoka yakozesebwa abafuzi b'amatwale ebibumbe n'ebirala bingi ekkaddizo lino Ssemagulu okusinga ndikoze kusomesa kusomesa bani, kusomesa bika, okufuna sente mu byobulambuzi.
bafumbo bakubiziddwa okufuba okutegekera amaka gaabwe. Okubiriza kuno kukoleddwa Robina Natimba Ssebugwawo bw'abadde abuulira mu kusaba kw'okukwata olunaku lwa Mariyamu mu busumba bwa Kabowa ku kkanisa ya St. Stephen's gy'asinzidde, n'alaga obunyamivu olw'abazadde abasuuliddwa olulimi lwabwe ne balipira olugwi lwa ky'agamba nti kisa ennono n'obuwangwa. N'abakulembeze b'abakyala abalala boogedde okulabirira obulungi abaana, okubagunjula mu mpisa etya Katonda, kubanga gy'emiti emito egigenda otuddira mu bigere mu myaka gye tugenda mu maaso. Yakulira abakadde kkanisa y'Abadvent Vincent Kasuza asabye abafumbo okuliziganya amaka gaabwe bwe baba bakuuma ebyobugagga bwabwe, era n'asaba n'abavubuka okwegendereza abakyala be bawasa okusobola okufuna abalina ebirowoozo ebibazimba. Nga tonnalowooza byakufumbirwa kola, nga tonnalowooza byakuwasa kola, ojja kugenda okuwasa ng'ebintu byemuyina okutambulirako omwami n'omukyala abafumbiriganiddwa mwatandikako dda omusingi. Bino Kasuza byogeredde kkanisa y'abayita ababiri Adventist Church mu kusaba kw'okukuza olunaku lw'okwekulaakulanya nga batambulira ku mulamwa ogugamba nti amaka agakulaakulana ge galimu okussa ekimu wakati w'omwami, omukyala n'abaana. Kasuza era akubiriza abasajja okukola ennyo okusobola okuyimirizaawo amaka gaabwe. Mukyala n'omwami bandibadde basobola okugatta ebirowoozo ne babeerako emmeeza kwe boogerera. Babasawo n'abalwadde mu ddwaliro lya Lugasa Health Center 3 mu DC ye Kayunga basikira mu kikondo oluvannyuma lwa bannalotale aba kirabu ya Kampala Nsambya okubakwasa ebisulo by'abasawo ne waadi abakyala gye bazaalira eddaabiziddwa. Omulimu gumaze w'obukadde 18 nga kuliko ebisulo by'abasawo abalwadde bwe batuukira n'abakyala gye bazaalira. Eddwaliro lino olifuna abantu abasoba mu 20 yadde ng'ebikozesebwa bitono ddala nga Michael Kironde, President wa Rotary Club ya Kampala Nsambya, akulembeddemu banne okukwasa abasaba ekizimbe ekipya n'ebikozesebwa ebirala. Bwe twajjira mu kifo kino eddwaliro baatugamba buli mwezi lizaaza wakati w'abaana 10 ne 12 naye nga olaba we bazaalira ogwamu amaanyi. Iye nti bamwenda nga yakiikiridde Governor Emmanuel Tumusiime Mutebire, Dorothy Kafuka omuzaalisa omukulu ku ddwaliro lino, abalwadde n'abalala basiimye bannalotale olw'omulimu gwe bakoze. Byonna bye bakoze era bisanyusa, bakoze bulungi nnyo, era kiraga nti abantu bwe baba nga bataddemu ssente okukola ebintu nga bino era tusiima nnyo omulimu Rotary Club gwe tukoledde. Banga previously bajja ne basanga nga twali bubiriwo.